Amawulire amalungi aga Yesu Kristo ngabe gawandikiwa Maliko. Maliko esulemu. Gano ge mawulire amalungi aga Yesu Kristo mwana wa Katonda. Gatandika ngomulanzi Isaya byawandika nti laba ntuma mbaka wange akukulembere okukwerulire kubo. Wali wayogera mu ddungu n'eddoboozi ery'omwangu kanti mulongoose oluguudo lwa Mukama, mutereeza amakubo ge. Bw'atyo ne Yowaana Omubatiza yajja mu ddungu n'abatiza abantu nga babategeeza nti mwenenye mubatizibwe Katonda abasonyiwe ebibi byammwe. Abantu bavanga mu byalo by'omu Buyudaaya bonna ne mu kibuga Yerusaalemu ne bagenda eri Yowaana ne baatula ebibi byabwe. Olwo Yowaana n'ababatiza mu mugga Yoludaani. Yowaana ono yayambalanga ekyambalo ekyakolebwa mu byoya by'eŋŋamiya nga yeesiba olukoba olw'eddiba mu kiwato. Yalyanga nzige n'omubisi gw'enjuki ez'omu ttale. Abantu yabategeezanga nti waliwo ansinga obuyinza ajja okujja, sisaanira na kukutama kusumulula bugwa bwa ngatto ze. Nze mbatiza na mazzi, kyokka ye alibabatiza na Mwoyo Mutuukirivu. Mu nnaku ezo Yesu n'ava e Nazareti eky'omu Galilaaya n'agenda okubatizibwa Yowaana mu mugga Yoludaani. Yesu eri yakava mu mazzi, amangu ago n'alaba eggulu nga libikkuse ne Mwoyo Mutuukirivu ng'afaana ng'ejjiba nga kakuye. Eddoboozi liva mu ggulu nga ligamba nti gwe mwana wange omwagalwa era gwe nsimira ddala. Amangu ago Yesu n'asindikibwa Mwoyo Mutuukirivu mu ddungu n'amalayo ennaku 40 ng'akemebwa Sitaani, kyokka nga bamalayika bamuweereza. Awo Yowaana bwe yamala okuggalirwa mu kkomera, Yesu n'ajja e Galilaaya n'ategeeza abantu amawulire amalungi agava eri Katonda n'agamba nti ekiseera ekyali kirindirirwa kituuse, obwakabaka bwa Katonda busembedde, mwenenye era mukkirize amawulire amalungi. Awo Yesu bwe yali ng'atambula okukoma lw'ennyanja ey'e Galilaaya n'alaba abavubi Simooni ne Andereya ab'oluganda nga batega obutimba mu nnyanja. Awo n'abayita nti mujje muyitenga nange ndibafuula abavubi b'abantu. Amangu ago ne balekawo obutimba bwabwe ne bagenda naye. Ate bwe yasemberayo mu maaso katono n'alaba Yakobo ne Yowaana batabani ba Zebedaayo bali mu lyato nga baddaabiriza obutimba bwabwe. Amangu ago nabo n'abayita ne balekaawo kitaabwe Zebedaayo n'abapakasi be mu lyato, bo ne bagenda ne Yesu. Awo Yesu n'abayigirizwa be ne batuuka mu kibuga Kafarunaumu. Amangu ago ku lunaku lwa Ssabbaato Yesu n'ayingira mu kkuŋŋaaniro n'ayigiriza. Abantu abaamuwulira ne beewuunya nnyo engeri gye yayigirizangamu, kuba yayigiriza nga nannyini buyinza so si ng'abanyonyozi b'amateeka. Amangu ago omuntu aliko omwoyo omubi n'ayingira mu kkuŋŋaaniro lyabwe n'aleekaana nnyo. Otulanga ki ku Yesu omu Nazaaleeti? Ozze okutuzikiriza? Nkumanyi gwe mutuukirivu wa Katonda. Yesu n'abaggulira omwoyo ogwo omubi nti sirika mangu, n'omuntu oyo muveeko. Omwoyo omubi ne gujugumiza omuntu oyo ne gumuvaako nga guwowoggana. Bonna abaaliwo ne bawuniikirira nga bwe buuzaganya nti ono wa ngeri ki? Endigiriza ye mpya ate ejjudde obuyinza era alagira emyoyo emibi ne gimuwulira. Okuva olwo ettutumu lye ne libuna mu nsi ey'e Galilaaya yonna n'emiriraano. Olwava mu kkuŋŋaaniro Yesu n'agenda ne Yakobo ne Yowaana mu nnyumba ya Simooni ne Andereya. Yali yaakatuuka ne bamubuulira nti nnyina wa muka Peetero omusujja gumuluma. Yesu n'agenda waali n'amukwata ku mukono n'amugolokosa. Amangu ago omusujja ne gumuwonako n'atandika okubaweereza. Akawungeezi ng'enjuba egudde ne bamuleetera abalwadde bonna n'abaliko emyoyo emibi era abantu ab'omu kibuga ekyo bonna ne beeyiwa wabweru ku mulyango. N'awonya bangi abaalina endwadde eza buli ngeri
n'abaliko emyoyo emibi n'agibagobako nga tagikkiriza kumwatuukiriza kubanga yali gimumanyi. Awo Yesu n'azuukuka ku makya nnyo, obudde nga tebunnalaba, n'alaga mu kifo ekitaliimu bantu, n'abeera eyo ng'asinza Katonda. Simooni ne banne ne bagenda nga bamunoonyereza. Bwe baamulaba ne bamugamba nti, "Abantu bonna bakunoonya." Yesu n'abaddamu nti, "Tugende mu bubuga obulala obuliraanye wano, nayo njigirizeeyo, kubanga ekyo kye najjirira." Bw'atyo n'atambula Galilaaya yonna ng'ayigiriza mu makuŋŋaaniro gaabwe, era abantu abaliko emyoyo emibi ng'agibagobako. Awo omugenge n'ajja eri Yesu n'afukamira n'amwegayirira nti, "Ssebo, singa oyagala, oyinza okumponya." Yesu n'amukwatirwa ekisa, n'agoola omukono n'amukwatako, n'amugamba nti, "Njagala, wona." Amangu ago, ebigenge ne bimuwonako, n'alongooka. Yesu n'amukuutira nnyo era n'amusiibula amangu ago, nga bw'amugamba nti, "Kino tukibuulirako muntu n'omu, wabula genda weeyanjula ewa kabona, oweeyo ekirabo nga Musa bwe yalagira, balyoke bakakase nti owonye." Naye omusajja ono bwe yagenda n'atandika okulaala asa wonna, nga Yesu bwe yali amuwonyezza. Olw'ekyo nga Yesu takyasobola kuyingira mu kibuga mu lwatu, wabula okubeera ebbali mu bifo ebitaliimu bantu, ey'abantu gye baamusanganga nga bava wonna.